waliwo ennongosereza abantu gye beetaaga okugeza amateeka ga Uganda mu ngeri ki Electoral Commission gyeteekebwawo gateekeddwa okukyuka. Lwaki gakyuka? Nti en Electoral Commission gye tuyina erondebwa omuntu eyeesimbyewo ate nga yeeyina okubala obululu erangirire ku oyo eyagironda n'abalala beesimbyewo ani asinze. N'olwekyo tulowooza waliwo kye bayita allegiance mu Lungereza nti gwe ddala ani mukamaawo kyekibuuzo ekibeerawo mu kulondesa. Ani mukamaawo kyekibuuzo chairman wa Electoral Commission gy'abeera awuliriza buli lunaku. Buli lwazuukuka ewaka ekibuuzo ani mukamaawo kimuyamba nnyo n'okusalawo ani yasinze. Kyemuva mulaba nti mu bululu bwa Parliament n'ebifo ebirala abantu basobola okusinga n'okusingibwa. Eyo tewabaayo kubba nga kukolebwa gavumenti. Naye mu bululu bwa presidential election oba bwa president ekibuuzo ekyo kiba kinene nnyo kibaako n'omuzindalo munene. Chairman wa Electoral Commission nga tannasoma bivudde mu kulonda kyabeera ddamu buli lunaku ani mukamaawo. N'olwekyo eyamulonda yabeera mukamaawe. Tulowooza wateekeddwa okubaawo enkyusakyusa. Akakiiko ako nga kalondebwa bantu balala, nga kalondebwa commissions, Uganda Law Society, Judicial Service Commission, nga pano etuula nesunsula abantu ne bayitamu ku bwa commissioner, kati abo abantu ne balonda chairperson wa Electoral Commission. Abantu abo kasita bamala okuteekebwawo ne political parties nazo Kenya for example nazo ziyina unity era etuula ku pano era nayo neronda Electoral Commission. So kitegeeza omuntu aba alondeddwa ekibuuzo ani mukamaawo bw'akiddamu ekyamazima buli muntu mu Uganda aba mukamaawe. Katayinza kubbira muntu yenna bululu era tayina na lwaki aba ayagala okukikola. So ekyo kintu kyenjagala bakyuse naye tekikyasoboka kubanga ekyo ndabanga gavumenti eriwo teyinza kyetaaga bulungi era eyinza obutatambula. Ekyokubiri electoral system ezino tuzaagala tulowooza nti kakati waliwo ekintu ky'obukulembeze ekikuze. Tuyina bakansala okuva ku byalo ne wabeerawo akansala w'okugombolola oluusi ne municipality ne wabeerawo n'owa district. Naye bwe bamala okuteesateesa ebintu byabwe bikomeeyo ne bituuka mu ministry ya local government nga tebakyamanyi kyabikolera. Naye tulowooza nti nga bw'olaba e Japan bayina House of Representatives ne House of Councillors. Tulowooza nti eggwanga lya Uganda lituuse ekiseera bwe liba lyagala decentralization ekulire ddala lifune parliament ez'emirundi ebiri nga bw'olaba Kenya nga bw'olaba Japan. Japan yo yakikola ku musingi oguyinza okufaanana ogwa Uganda singa naffe tugugoberera. Kakati twetaaga that overhaul naye kati iyo obudde buweddeyo kubanga already road maps zafulumye tosuubira nti tuyina akaseera akayinza n'okukola ebintu ng'ebyo.